Leero leka ntandike n'ebibuuzo bino. Wali ofumiitirizzaako oba otegeddeko ku ntandikwa y'erinnya Mukasa ne bwe lyatandika oba bwe lyava? Ye era obadde okimanyi nti Lubaale omukukunavu omukulu ennyo Mukasa yali tayitibwa Mukasa? Ye abaffe yasooka kuyitibwa linnya ki Mukasa nga tannaba kutuumibwa linnya Mukasa? Kubanga era lyatandikira ku ye, kwe lyava erinnya lino olwaleero lituumwa abasajja mu Buganda. Naye erinnya Mukasa lyatandika litya oba lyavaawa? Lyatandika ne Lubaale omukulu ennyo. Baabuwe erinnya lye eryasooka lyafiira ddala olw'ebyamagero bye yakola, ate byamuviiramu erinnya. Wamma okoze bulungi nnyo okujja wano. Omanyi munnange Ssemuto wattira eggege wadiŋŋanya omuya. Manyi nti naawe era ozze nga ofaananyeeko aliko eddoowo, ate mu ntaago temuggwangamu biri ebyekuusa ku kiranga. Kale nange nina okubaako engeri gye mbongera okubawa okulungira mu mbujjo oba mu liri lye tuyita ettabiro eri embujjo. Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro wano ku mutala guno, ate ku mukutu guno olulasangeye wennyini wensinziira okubaako ne bye nnombojja, okufaananako ow'ebbango alombojja ensozi. Munnange Ssebugulu butono tebumegga nnyinibwo singa namunye atambula gwa. Kale otambula kusiisiina asisinkana yavuma, naye togaya bitono. Bagamba togaya bitono, enkoko emala abagenyi. Ate munnange obutabira bukaza ensungo. Kale awo wensinzidde. Kakati Lubaale oyo amanyikiddwa nga Mukasa olwaleero. Mukasa olwaleero mutabani wa Wannema, naye bwe yali nga abeera ewa kitaawe eyo n'avaayo okwo n'agenda n'asenga omutala e Bubembe oba ku Bubembe. Abantu b'oku Bubembe baamulaba ng'akola ebyamagero. Mu kusooka yali ayitibwa Sserwanga, baali bamuyita Sserwanga era lye lyali limanyikiddwa. Kale yagenda okuva ewa kitaawe e Bukasa n'atuuka e Bubembe n'atandika okukola ebyamagero. Abantu baayo olw'okumwewuunya n'ebyewuunyo bye baalabanga ng'akola entakera, baamwogerako nga bagamba nti omulenzi Omukasa ali wano akola ebyamagero, omulenzi Omukasa ali wano akola ebyamagero. Kye baali bategeeza nti omuntu eyava e Bukasa eri n'ajja wano ku Bubembe akola byamagero, byewuunyo, byakola byewuunyisa. Ate eyali Sserwanga erinnya teryamuvaako. Linnya munnange lyamuvaako bwe lityo ne liwulira ddala n'afuuka Mukasa. Era erya Sserwanga abamu baatuuka ekiseera nga balinga batamanyi nti nno yali ayitibwa na Sserwanga, nga libulidde ddala, lyabulira muliri. Kale Mukasa ne limukwata, era eyo y'entandikwa y'erinnya Mukasa, awo we lyava. Kati erinnya lino Sserwanga lituumibwa abalenzi oba abasajja bayitibwa Basserwanga, naye ate abawala oba abakazi babeera Bannalwanga. Naye ate munnange erinnya eryo era tulisangako ne mu kika eky'engabi, Nalwanga, Sserwanga olisangamu. Naye nga lya Lubaale. Nkutegedde gye nkutegeezezza, naawe otegedde gye lyava, nkutegeezezza. Kale bw'oba otegedde bulungi gye lyava, ekyo kya nsonga ate kirungi nnyo. Tulaba nga kirungi nnyo. Kisinga kiriwa? Kiriwo ekisinga? Ekyo kye kisinga. Waliwo ekisinga ekyo? Ekyo ndaba kye kisinga bw'oba ng'otegedde ekintu ekyo. Mpozzi n'akalala, erinnya ekigambo Sserwanga edda baakikozesanga okutegeeza emisota egyo gitimba Bitimba, naddala Timba alowoozebwa okuba ng'atambuliramu emisambwa oba ebisota ebyo ebyewalula ebimira bitimba. Timba gwe balowooza nti atambuliramu emisambwa yayitibwanga Serwanga edda. Ako nako njagadde nkaggyeyo, njagadde nkabalage, njagadde nkabategeeze. So omulenzi Omukasa bw'atyo bwe yakola ebyewuunyo ate ne bimuviiramu erinnya. Eyali Serwanga yafuuka Mukasa. Mukasa wano tumumanyi nga Lubaale, omugabi w'ezzadde, era afuga amayanja gonna. Mukasa Lubaale w'ennyanja, Lubaale w'ennyanja oyo ye nannyini bweza. Era ky'ova olaba oli bw'azaala abalongo ne bamubuuza oba ne bamukulisa nti bweza, nga addamu nti bwa Mukasa, kubanga yeka ye mugabi w'ezzadde gwe tumanyi nga omugabi w'ezzadde. Anti oluzaala abeera mwana omu, ate ezzadde baba balongo. Abamu bakola ensobi ekigambo ezzadde ate ne bakikozesa nga bategeeza mwana omu. Mwebale kutusabira, naffe twafunyeeyo ku zzadde, balina omwana omu. Bantu baba baaki oba biki ebibasumbuwa, lulimi lwe batamanyi, ate tebafaayo munnange kujja kunoonya ku mikutu nga gino egibasomesa entakera ebintu eby'ensonga era ebyamakulu. Kati banaategeera batya leero, banaamanya batya? Bagamba nti gye banzaala mmanyiiyo ng'aliko nnyina eyamubuulirayo. Ssembuzi terya butula nga yalabira ku nnyina waayo. Naye bamala okwesamba emikutu gino banaamanya batya? Babeera ku giri emikutu egiriko bidiikuula bidiikuula ebyo bye babeerako comedy, Simanya comedy store, mbiwulira buwulizi nange mu comedy store mweraba.